My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تهرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. النور في الدنيا يزيد. Habachana plate ganyangu nyo kwata. Plate tena genda kubya dunia bya sente bya nikwano. Plate ye banyonjo nyo kwata mama. Omwana ogwo okusokumingiza al-Fatiha ebinyiti soda katuliyali yanjitadde kwali ne bwaliraga wabuli walisala kwati ezo mpera mu programu zaffe eza Ramadan tutekemu okuleeta abato bajja kumutawaanya bajja kumalako emirembe tewali buzibu n'ebirala bitutawaanya nesitubireka al-istidad at-tam okwetegekera omwezi ogwa Ramadan okuganyirwamu empeera mulimu kubyona okumanya ng'oteekateeka alamanza byeteganyirwamu okunyuka ng'obudde bukyali kikusobozesa okuba nti weetegekera etalawiya abaami kusibukira mu traffic jam ku boodabooda mutoninyira biki jamani omwezi onosanga omwami omwezi mulamba tasibulukako nabantu be dayeeko osibukeko n'omukyala n'abaana ntuulaawo wansi bakulu dayiningi yammwe osibukeko n'abantu bo naku ziri 24 Allah gati ayyama ma'dudat nakumbale bubazi yakozesa ekigambo nti ayyama ma'dudat nakumbale bubazi ng'atulaga nti ntini era ni mu Luganda bagamba nti abantu ababaddeyo ng'obabalira ku ngalo amakulu badde batono tabiiri aba abara nti abantu badde batono twali tetusuubira ayyama ma'dudat ennaku embali bubazi tutekemu kumanya biidhinihi tabaaraka okunyuka nga bukyali kikulu nnyo mwezi gwa Ramadan akasonga akalla mu kwetegekera manzaani okwebakako emisana osobole okufuna amaanyi aganayimizaawo salatu tarawih era okwebakako emisana min simaati al-anbiya wal mursalin kitendo mu bitendo bya bannabbi n'ababaka والصالحين n'abalongoofu era bannabbi bonna okuva ku nabbi Adam alayhi ssalam paka ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam beebakanga emisana kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qaal qiilu fa inna ash-shaytaana la yaqiilu nabbi natugamba sallallahu alayhi wasallam nti mwebakeko emisana kubanga sitaani teyeebaka misana kakati abakozi b'emirimu agamba nti kakati laba nno tuli mu kunoonya ssente oyera kwebaka misana n'ejjana tuno ginoonya
esente tunagana zinoonya naye teweerabira nti nejjana yakola ki yakunoonya tetujja kunoonya sente zokka ate ejjana okwebakako emisana kikuwa amaanyi agayimirirako ekiro naye kaba katono sigwambala short nebasakate newesonseka bulangiti nebasibawo bedroom ate awo byonona bwonoonyi dakika 15 kwasatu kamala kasobola otukubbamu allah yakolanga okwebakako emisana naddala nga buhuli ewedde awo newebakamu katono ate okendeeza kinene nnyo kutulo ekiro ate bwewebaka ekingi simanyi 4 hours kuba tulina kyokoze ekiro tutabuka butabusi kubanga ekitonde kibayita enjala n'otulo allah ebikola nga biri fani enjala n'otulo allah ebikola biri fani nnyo tusobola kutegeera system bwebitambuliza programs enjala bwoli ennyo emmere olwenjawulo bwogiyita enjala tekulagana bantu balya nnyo eruma abo neddala mukati nesalako bwebanga tuyagala njala egulume katini kasita okutengana nibazanyirako kati kamutandikeke kansumulule enjala tekulagana mukufu etawanya nnyo abakufu ate otulo twezira kwebaka nnyo katugulira kasita webaka ennyo gati baasi kati katugulewo era yensonga lwaki salafu salihin bwebakanga 4 hours mu 24 hours bebakanga mu 4 kubazimala nga yebaka 4 hours abamaze fe twebaka oba mmeka kyokka ate era tusiba tusumagira maofiisi makustenzi emotoka osanga bulana tulo accidents ezisinga ku highways ezo zolaba kumpi 70% tulo ate nga ebasobe tulo esawa nyingi bwebaka essaawa entono obeera fresh bwebaka ennyingi oyonona bwonoonyi otulo tusumukukira ddala kati okwebakako emisana kituyambako okuba ntuzukka tubeera fresh okubanga tujja kumizawo salatu tarawe kyensembyayo tugende mu bibuuzo kimu kubireetera okusumagira emisana mu Ramadhan tugambye kulya nnyo omwezi gwa Ramadan kitegeeza kendeeza ndyayo omwezi mulamba kendeeza ku ndyayo abamu ffe tutabuka butabuzi era bwera otegeera nti omwezi gwa Ramadhan gwakendeeza ndya tunulira hadisi za nabbi sallallahu mulimu hadisi egamba nti ni'ima sahuru lmumin attamuru kyengera okubanga ddakuyo ntende piseki kukwata bukwasi katende bwekati ngaita ni'ima sahuru lmumin kyengera kinene okubanga omukkiriza ddakuye tamuru tutikula kase jama akabaku ebyenyanja enyama kyapati kikopo kyamata gama ya juice nolyoka otabula chemicals zigenda okukola saawa nnya ez'okumanya ng'ofa jjukira nti bw'otikka ennyo bw'otyo eri mu system eri mu production room basaba amazzi basobole okuba ebintu ebyo ate wasiibe basaba nti wange enkoko tene zitoye twongere kutuzzi tuliwe muno tutambe kyate zinasiibye nti kakati katukolenga tunazobola ng'oliko osumagira obanga yanywedde omwenge ekimu tokyagala ng'oliko otunulira obubi kino kitwakoze katende kuddako okutikula emmere eyo nayo noleeta buzibu bagenda kwesaba amazzi ogikolako nga tutulaga okolaki kati obakole eki bakukolera eki abakulu abaliri mu production room nga basalawo okukola bibasanze kati gwe nomuloko okigwako katono nnyo daako nabbi katugambye eswalla saaba okalya okola emirimu gyo nolere mukati okola bulungi nyo emirimu gyo inshallah katono kubanga omwezi gwa Ramadan kitegeeza kendeeza kulya si kutabuka butabuzi era akendeeza okulya mu mwezi gwa Ramadan temumenya tamanyina kumenya twayingirira Ramadan wagira okutegeera nti bannange enjala eruma mu Ramadan nti nga bali mu zakatul fitri ate zakatul fitri babyogera ebayidi
sibe buli naye abo boolaba nnaku 2-3 ng'afuuse ensonjogolo wali abawanvu enjala tekolagana muwanvu alabika mangu timuyiseemu anti asonjoka yina bwati okulya kwaffe okuli simaati tukujja ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ate Allah yatugamba mu Qur'an, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. owange binadamu gwe mwana adamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid. eyo aya tulagira okwambala obulungi ogenda okusaala ku muzikiti, togira mu biziina ziina azina wewundeko ogenda maaso ga Allah ate ngaoyo zireseyo zirina. khudhu zinatakum inda kulli masjid, wewundeko ogenda ku muzikiti olabikeko bulungi, ogenda kuyimira mu maaso ga mulozi w'ebitonde byonna, waba agenda wa principal w'essomero oba director wa kampani oba ajjayo esuuti ey'omutawana, niye omuzikiti byebasigidde langi, bakwiramu pulasita, bakwiramu buloka, engano yonna emujjudde mwasigidde kyapati. khudhu zinatakum inda kulli masjid. oba aya tuzisoma tuzitunuzaaba obyekwewunda byayogerako byobaoteekako ebya bulijjo by'omusajja, so si ate kwewunda ofuke ng'omukyala. katugere twewunde nga tugenda okusaala, ajeyo pawuda, ajeyo lipstiiki, ajeyo ebikomo byomuwenda biyemu mu bulago, ebyokwewunda olabike ng'omusajja bwabeera, so si kwewunda tosooke nesalenerayo. bwe yamala otugamba okulabika obulungi nga tugenda ku muzikiti, n'ameza n'agamba nti wakulu washrabu wala tusirifu. n'ebyokulya n'okunywa tewali buzibu, mulye munywe naye temubwegera, innahu la yuhibbu lmusirifin. Allah tayagala babwegera. ekigambo israfu kitegeeza kudiibuuda, bwe kijja mu Qur'an bategeeza kukuteera ebitaliiko programu ebyo, kubanga bwokuta obodiibuuda ebyokulya tebina mugaso kati byoteekayo kasota. Allah akola geegi eziri muno mubiri gwaffe, tujjule kompyuta, emibiri gyaffe giri computerized. ani akugamba nti enyo tekuluma, mulimu kompyuta nga yo bagikola mulimu ogwo, sibe guli. era bwonywa amazzi geegi ngaepima yegamba nti kati tanka erekera, sibe guli nga tunakutendereza muzungu yakola kompyuta, tunakutendereza ffe kompyuta yaffe kyeyetaga amasanyalazi, ate geegi ezaffe tezifa. newaba muzeeyaga nti wayi amazzi gamumala nyota ewonye, newaba muzeeyaga nti enyota enkola ki ennuma, geegi tefa, ekuba mpaka zino endala simanyi. ate kakati kompyuta simanyi virus yagikubye, kakati ate simanyi kompyuta ejaminze ehanginze, ezaffe tezihanginga, tezijami, tezina virus. kati sikyayawula oba enyonta ennuma oba tennuma. wali omuwulireko niwe kabaka kadde aga nti munya ku mazzi enyonta ng'ennuma. ne geegi y'okulya naye weeri nti kati twetaga mmere, noolya geegi nesituka kati kakati lekeraawo tya kabasmati kawomi yongeraku nti munange twabadde tugambye olekeraawo nti yongerako essowaani yokusatu, kasita geegi eweleza sigino nti lekeraawo, byoddamu eba israfu oba olibuda, era byoddamu okwongerako mu kaseera ako zendwadde sukaali pressure. wala tusirifu, era endwadde za sukaali, endwadde za pressure kudiibuda mmere. bw'oli eryekigero insha Allah ojja kuwangaala otuuke emyaka egy'ekikulu ekikadde ng'oli talatibu. naye kalonsambulira waava ekyenyanja kyawonye ongereko chapati nyongerayo 2 supu awo, 2 supu kyokka bamwadde dda 2 supu emirundi 3. kati osuubira kiki ekigenda okuddako? enja ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gyetulina okugoberera.
ojja kuba mulamu. Kama qala salafu salihin, rahatul badan qillatu taam. Abantu soka balungufu batugamba nti rahatul badan, omubiri gwokufuna emirembe, raha mirembe, qillatu taam yani qalilu taam, akakulya kaba kaki katono. Waqala ibn Kahtan, aqlil taamaka mastata'ta fa innahu naf'u ljusuni wa sihhatu labdani. Omukkiriza fuba nnyo okulaba nti ebyokulya byo bikendeeza. Aqlil taamaka mastata'ta, fuba nnyo okulaba nti okendeeza. Lwaki? Fa innahu naf'u ljusuni, kyekigasa omubiri gwo, wa sihhatu labdani, n'okubeera healthy. Ate mu riwaya munagamba nti fa inna jusumu ahlul ilmi ghayru simani, ate ako kasufu. Fa inna jusumu ahlul ilmi, emibiri gy'abasomi ba irimu. Fa inna jusumu ahlul ilmi, emibiri gy'abantu abasomi ba irimu ghayru simani, tegiba na fats, baba kapa. Ati fats zinabawa yasiba mande isibo olwokuna olweda alya katini ate agejjedde alya katini esokera ddala ekyokulya tewali tunakula suna lukolaki lumuyitako bangati amasavu ganava gonna agabani. Kakati njagadde kukonako nga twetegera omwezi ogwa Ramadan, omwezi bakendeeza meals. Kansebe akokusibuluka kano, Nabi sallallahu alayhi wa sallama kana yafturu ala tamr, nabi asibukiranga ku ntende, bw'ataafunanga ntende hasayat mimma, ng'anyweyo ku mimiro gy'amazzi. Ebintu ebyo ebibiri mu byokulya byonna ebiri mu dunia, entende kyekyokulya ekisinga okuba n'ekisa eri omwana Adamu, nga kituuse munda eyo. Mu byonna ebyokulya ebiri ku dunia, entende kyekyokulya ekisinga okuba n'ekisa eri omwana Adamu. Ate mu binyweebwa ebiri mu dunia byetunywa, plain water ge gakyasinza okuba n'ekisa eri omwana Adamu. Ebirala byonna birina effujjo, biri acidic, ebirala bizitowa, ebiriibwa ebirala bizito. Kyobula Nabbi sallallahu alaihi wasallam atukubiriza kusibulukira ku ntende beziba tezibuze amazzi agali plain, juisi wa meloni, simanyi juisi wa nanasi, simanyi biki butunda, me twala tugende nimu na acidi, plain water. Ate bw'olabanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'alina akantu kasonzeeko bw'ati, tojjanga birowoozo. Kasita omulaba ng'alina wakusongedde nti wali awo ofiira, kubanga medicine yena ejjudde awo. Jjukira nti Yesu sallallahu alaihi wasallam yali medical doctor by birth, si byakusoma ku ssomero yama, yazaalibwa musawo. Bw'omulabanga alina kakusongeddeko oba mubi, okalekawo n'ogenda ku bibyo. Njala kutandika ne meloni juice, njala kutandika ne omuyembe juice w'omuyembe biki, ntende mazzi. Bw'onooba bimala oluvannyuma genda mu meloni zo, simanyi juice waki wa mucungwa wa naye yatandikanga n'ebintu ekimu ku bibiri. Sallallahu alaihi wasallam akatende katono otusiraba kangi, otuzzi tutono, tumira jjaga y'amazzi yonna yaki katono. Olw'ensonga nti system eba obedde eyimirire nga tekola, ate ogitandikiza mu asidi, ogitandisiza ne asidi. Kakati balina eri mu production mu fumbiro, batuno byabuleza biki bino, musooke mutuweereza amanye mangi wano, wakati basooke bakulinga asidi oyo bamujemba muteeka eno, naye otuzzi entende tebina buzibu. Nva kumaliriza nga negamba omwoyo gwange n'ogugwo kasita olabanga Obubaka sallallahu alaihi wasallam nga alina kasonzeeko lubangawo, kasita omulabanga nga alina kasonzeeko bwati, kubanga byonna byakugamba akwalina byakwagaliza sallallahu alaihi wasallam. Olaba amazzi ago ne bwogeibwako bweyiino kungulu ate gagenze munda, era owulira bwenjawulo.
nkadde wakanaga nti banna kamala okwerako okutuzi nfuna emirembe nempulira siina mirembe nagaiwa bweyikungulu bwati nadda munteraga nti alhamdulillah kati mpulira bulungi ngeyeeko kuki olwo wegatuuka munda eri kungulu kwokka owulira changes. Saba Allah tabaraka wa taala atuwe okutegera ebigambo Omubaka sallallahu alaihi wasallam byasonzeemu olugalo nti kali tukayisanko maaso lwaki nze nkayisaako kati wano waffe ffe tukulidde wano wafuna entende lutalo naye abaana baziyiwa obiyiwa buli ku musikiti wotuuka ne walituusa buuti ziryawo supermarket zijjudde ffe tukulidde wano ng'entende mulaga gisanga ogijjawo walumu nnyo kusanga entende naye ensi egaziye abantu bagenze mu buwarabu bajeeyi bajjuddeeyo bayikoma bayita entende alhamdulillah. Akadde akasigadde insha allah katukakozese mu ba'd al as'ila wal ijaba anha. Naam. Wa alaykum assalam. Islamu yaze kanangamba ngimu tandi bokola mu decoration church naenda nasoka leo kanagena nalokoka nemali ndio navayo na ati sitegedde kibuuzo sebo. Islamu yangambi yatandika decoration siko kutiba emikolo program yali ku church ngabagalayo balokoka ati yena agenda n'enniya ya kuyiga naye nga nasooka n'alokoka yagenda okuyiga okukola ebya decoration nga programu za church nayingira obulokole bwe yamala ate nadda mu busiraamu. ebyo biri haramu. atalauru fi dinillah, okuzanyira mu diini ya Allah. Kati era kitegeeza oyo yennyini singa wajjawo programu nti ate eri waliyo sente era ajja kuddamu eri mbagenze kima kiki sente mugamba mirire mu ddiini ye n'omulimu gwennyini gwe yagenda okuyiga mulimu sikulinyawo nti mulimu gwa buvunaanyizibwa era emikisa gy'okukuliramu ensobi giri waggulu. Ekyo kyeyakola kya bulabe okubuukabuuka bw'oyingira eddiini bw'ogifuluma bw'oyingira era kitegeeza ajja kiddamu era olwokuba nti omwana adamu tamanyi ddi okufa kwe kwa ddi agenda fiirawo agenda kufaaki ng'ojja weyisa bwotyo olwali bazza eri n'afiira eri tajja kufa njala agumiikirize insha allah asome eddiini ye entuufu aginywereremu aleme kubuukabuuka olwa kunoonya emaali gye bataamutuma. Naam. Wa alaikum salam. tusomesebwa nti baziina tulina okulekayo okukola mu kimu osoma korani naye mukisibo tulaba baziina be batera kitandikirawo kituufu. عن أبي هريرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول رواه البخاري ومسلم. نبي أتقام صلى الله عليه وسلم بمولي لانغو موازيني مدهمو إبيو موازيني بياغامبا نيكاتي ملامازاني ورسم اللازان zino ntende bino meroni bino biki nga tatereezera kudda okuwuliriza mwazinyi kuddamu ebyo. Omwazinyi bw'omuwulira oba olina kusiibulukuka ate tulya buli okusiibuluka kyawukanako n'okulya tetwabyawula kubanga omwazinyi agenda okumalayo ebigambo ebiri ebisoberako nti allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar okusibuka kuba kuwedde naye ffe tulya buki bagamba okusibulukuka bwomala okusibuluka ogoberera omwazinyi katendeka mubaka bukajjuka ntende kubanga n'empeka ekinyeebwa kusibulula. Ffe tukimanyi nti okusibuluka emino egya bogo yeena n'ejaga ya juyisi naki abamu nga byakozesa byokka okusibuluka nga tansala magaligi miru namba ezo nsobi
kubanga olina okugoberera omwazinyi nedduwa zaago. Kusiibulukuka kyawukanako kukulya. Ate hatta Imaamu Malik bin Anas rahmatullahi alayhi enzaala y'omu kibuga Madina mwaka gwa 93 hijiriya mu kitabo kye Muwatta Imaamu Malik ateekamu omulyango ogutugaana okuyingira magaribi nga tonnasiibulukuka. Toyingira salaatul magaribi nga tonnafuna kantu kofuna ove mu basiibye naye kaba katini katya hatta n'avuga nti biba bibuuze leeta enniya siibulukusa sibulukana kiki tinze gwe mulaba sibulukuse oyingire magaribi oba osibulukuse watolina kwotaddeyo naye okusibuluka kaba kantu kaki katono naye ffe ate tuba tulya buli kati Sheikh kyaddabuuza nti ate bwebatandika okwazina nga tutandika okulya nga tulya kati ani anagoberera mudde mu mwazinyi byagamba nga onaddewa nebbakuli ya meroni ebbakuli olusanya lwa meroni lona luli wano bweruki ate ali ogwo katono kameroni kamu kampapajjo katono bwe kati akameroni ezokusibuluka ogoberera omwazinyi abikali osime bulungi tusale magaribi ojo kakkane wansi naye okusibuluka obusibulukusikokakokka bibakuli na bibakuli bino bikajjo bino nanasi bino meroni ebimu tutabula okusibuluka kirala n'okulya kirala. Naam. Waalaikum salaam. Mama ono hadi yafa abaana ne batafuna mugaso kubeera nga bafuna emaali ya kitaawe baba bagabira emaali ati omu ku bo kubaana era naye naafa ati webuuza singa emaali enaabeetundidde okugabwa kubeera tegabwana noono omutabanye yafa asobola okufuna ku maali ya kitaawe yafa. Bwe kiba nti taata yafa ne balawo okugaba emaali kati obeerawo abafaawo babafuna kubajjuka nabo balina abaana nabo babafuna okujjako eyafa nga taata tannafa kubanga mubimu kubukakulizo bwokusika emaali oteekeddwa okuba nga muli mulamu omugenzi oyafiira kitaawo wafiira nga wooli so si wamusooka okufa. Bwe kiba nga wamusooka tojja funa naye bwe kiba nti yafa nga ne balawo okugaba emaali ne bakeerewa oba olina kumugabo kubanga oluusi nabo banaabaana bo kati balina kusooka kujjayo nga mugabo gwa kitaabwe bo nebo ne bagaba noogwo inshallah. Naam. Waalaikum salaam warahmatullah. Bagakola ki? Ensijanjaba entuufu ey'amashayatin amajiini agakutta abantu baffe kujjanjaba muntu kuwona so si muvaawa ani yabatuma kakati olaba sengawo y'omwana ono yamuloga kakati nabatabulatabula famire ate simanya alina gano googererako ono ne gambuli ono mulwadde omupyazze. Ensijanjaba entuufu eya shariya somerera mulwadde kuwona biidhinihi tabaaraka wa taala so si kukifuula kiggwa kiri awo era nga waliwo gebatuma negakola biriiga negadda mu binone neganyonyola nti kati omulwadde azze omulaba oyo nti ali bwati ne bwati okusoma Quran al-Karim biidhinihi tabaaraka wa taala. Era muzimu mu programu zetulina ez'omutawaana ez'okwegendereza ennyo abasonyi ba rukuya kubanga abamu batandika balamu bwe batuuka mu maaso ne bava ku mulamwa ne bafocus nedda ku byenfuna. Abamu talina budde kusoma Quran bamwira mizima zaawo naki byakwegendereza nnyo kati okumaliriza nga kumpi percentage enene eri mu programu eri mu nsobi ekola ensobi nyingi.
alhamdulillah bihi nasta'in wa ba'd. Wetugendedde mu kwazina twali twogera ku baganda baffe basoma babukuya mulimu ensobi ez'okwegendereza ez'obutawaana bali ezimusula n'abantu mu shiriki era zakwegendereza nnyo salla tusaasire rabbi. Naam. Waalaikum assalam. Al-hijam okulumika waliwo okwerumika omusaayi ne guva mu nnyina naye waliwo okulumika kiikirizibwa era nabyo kikozesanga okusala emisale ne bajjamu omusaayi omubi oguli mubiri oguleeta endwadde naye okulumika kulimu emiteeka ebiri waliwo okwaba shiriki okwaba shiriku obakola n'okuba amateeka g'obusiramu naye nga tekugandibwa kukkirizibwa okulumika era mumawanga ag'abawarabu zezimu ku nsisendeba zibakozesa gwe mmanyi gwe nali ndabyeko abeera nnyo mu puroguramu z'okulumika ye muganda wange Sheikh Omar Siddiq Ndawula namulaba nnyo mu puroguramu ezo ayagala nnyo okukozesa puroguramu eyo nga tugenze mbawarabu naye nzisirumikangako sigikozesanga naye nga nungi kubanga oluusi omuntu omutwe gumuluma olw'omusaayi omukyafu ogwekutte oguli omu balina bakuteekako obusalisali nebabakwe bakozesa naye si mulimu mulungi nabbi yaguvumirira sallallahu alaihi wasallam naga nti kasibu lhajjam khabith income y'omulimu ogwo si mulungi mbi kuba nti oliawo togonyola bantu kunyiganyiga naye nga sente ziri haramu era n'omulimu teguli haramu naye nga si kirungi noonyayo omulimu omulala ogw'obuvunanyizibwa sallallahu alaihi wasallama yaguvumirira ogwo era yayogera ku bintu bisatu mu haditha eyo nayogerako ku kasibu alhajjam naga nti khabith si mulimu kati ogenda mu buko nga babuuza omuko gwe mulesa akula mulimu ki nga muddamu muti edda era egimu batekako kino ekinene nti musawo inshallah era byatuwa emirimu emirungi nga niwoba ogenze okukwasa gyogerekeka kubanga egimu babiteekawo okutesi nti bizinesimani mu kibuga omwo nga ebagogerayo bayinza obafulumya inshallah tusaasire ya rabbi bassaako obusa nti kiki bizinesimani mu kibuga omwo omanya nti kakati waliwo byebakwesekwezaawo kubanga abamu businessman bayogera nti amusuubuzi wangoye oba tailizi oba naye olwe bakibumbirawo olumu bati bakigattagatta ate okusinga okugula nnyo jatuleetera obuzibu sala tusaasire ya rabbi tufune ku bulimu nga totya kubwogera mu bantu. Naam. Waalaikum salam. Mukwano gwe asirukira ku ndongo okwo si kusiibulukuka, asirukira ku bujeemu okwo si kusiibulukuka era batasiibulukuse. Bw'obanga tusobola kumunyonyola obanga tutasobola bitegeera nga gw'omugambye basobola okufuna abatya bawuliriramu kubanga buli muntu aliko gwawuliriramu. Allah tugaa nti wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam samuyigiriza nnyimba era si kirasi ye levo kwali bisimugwanira levo ye nene kirasi nene okuba nti adda mu byokuyimba n'okuwuliriza ennyimba era kyekimu ku muntu yenna asala eswala 5 budda mu kuwuliriza music kubanga omuntu abadde ku senior 5 naddeyo ku P7 omuntu agenda n'asala eswala 5 mukyala mwami nga buli kanaku ayinza eswala ezi bwawuliriza music obanga avudde ku senior 4 naddeyo ku P7 kati nga lwaki weesula eddala okufa kweyolevu kubanga ajagga nti bayimba message abo tebalina message ajja kuwa ggwe eya Quran ekumala naye mudarasa gyofuna emala eyo message bagiwa bali ate nabo balaga ku muzikiti talina juma talina darusu talina jama naye ffe message zetufuna baada magharibi awo dakika 5 baada isha dakika 8 baada dhuhuri
ngaatodda kuzaabali babagamba kuva ku njaga eyo message yiyo musale enjala munaabe eyo yiyo bwenaye bakyakugaba bugambe nti naaba enjaga mbi nnyo nnyo omwenge mubi muguveeko gwebagamba eyo message fe message etulina mu masjid mu juma mu darasa oba oli ku university naye ngaoyinza otya okwesala eddala n'ogenda kuki mu primary ate munange bino ebira tetukkiriza nibweza wansi nze navaayo dda siri kirasi eyo era anyumba n'okuyumba ani kunsula eddaala nze ndi kirasi nene ndi kirasi abaavu kyokka ate bwe tudda neddiini tetufaayo ku kirasi omuntu yenna asaala eswala ettaano igwa omwami omuzikiti manya kirasiyo tewanditudde bazanyira matatu si kirasiyo ebyedduniya tuli bangu nnyo okulaba kirasi nemmere asobola okuvuga emmotoka agende eri ku woteri kirasi ye mbuzi ne woteri eziro nti wali kiki kirasi yange naffe tugambe nti nze sinza kutuulawo bakubirawo olulo nze nsala eswala ttaano ku muzikiti si kirasi yange olwakubira amatatu wakakawala oyo omwana omuwala aweereza emmere nga ngwirana naye biki nze asala eswala ettaano ndaniko kukutanoyo liita aweereza emmere si kirasi yange ndi musajja musaaze naye wa ebyedduniya teraba mangu nti eyo si kirasi yange ate nabamu nebyedduniya neyewanika kakananga gyalowooza mbu ekirasi ye tannatuukayo nagenda gwa mabanja wanika kirasi yatannatu soka wanika ezeddiini nga wewala amazambi wanika kirasi yeddiini muge nti ate kati nze si kirasi eyo zindi musajja nsala eswala ttaano ku muzikiti ndabikira ate mukukukuta n'abakyala mu bulikonda mubukulidde ekiro tetemu zengenze ku muzikiti tukume kirasi mbirala tugezaako nsobole obimmanyi oli mikono gyange tamala galya na kirasi ze bwatula okulya era bwotuuka olaba ekirasi ye yennyini twala 8-10 sowaani egi ga nti kati okumya ekirasi alhamdulillah nebirala tukuume ekipirisa okugwa mu mazambi butamanya kirasi zaffe goza okusala eswala ttaano ku muzikiti omwaka negugwa wali n'omulala kyakusaaga eyo kirasi ementayiningika okugimentaininga notambula emyaka 5 tova mu muzikiti naye twesuula nnyo amadaala nojolowooza nti oli wa bulijjo kyala yambala jiribaabu wakusaaga kyala yambala jiribaabu nasaako ne niqaabu ateekeddwa okumanya kirasi mwali ateekeddwa okumanya kirasi mwagwa soka bano obugumiikiriza ebimunyiga tamalaga byogera tamalaga musanga ali munikaabu amukola tatunudde kirasi kyali kubanga olwo lwe terwambalika sebo terwambalika era wotegeerera nti alayika alwekweseemu bwekwese kukoleramu byebitalina kujjamu kirasi emanya siwaayo abitaddeko kubaako byakugusa bwebinamala okugukaddeyo mu bibi niqaabu wamutegeerera nti siwaayo kwekubanga akola ebitajja manya yekweseeyo simwambazi omwambazi wezengoye yaba mulala nebiba bimunyize bitya mu duniya inshallah lajja kuntaasa kangumikirize sikwete kyegula neyeyuzayuza byonna neyeyiwa ku ttaka inshallah tusaase yarabbi nam obuziza alaikum salam musiramu munnange yambuuza nti waliyo ensonga yonna yaviirako nabi muhammadi sallam okulagira basahaba bakendeeza engoye zaabwe ekisookera ddala mugambe taddangamu kukubuuza ajja kuleetera ebizibu byama okujjako nga wamugamba nti oli sheekh gambe nti nze saasoma medicine tombuza yamakerenda nja kuwa overdose oba underdose
nze newunya ebyeddiini gwe basanga babuuzaawo ate naye nayanukula gwe gwobuuza omanyi yabisoma nga bwe tudde wano wawuliddeko ekibuuzo kyonna nga kyaddagala ku lwaki temumbuuza bya medicine mukimanyi sabikola ki sina kyemmanyi mu medicine gwe mugambe toddangamu era kendi kiraba ngenda kuwanga okulamba mikwano gyange kubanga alakwokesa muliro wabisoma ddi musajja wattu era mugambe ddeyo omugambe nti nakibuuziza omusajja n'atabuka nanga agenda obuuze abamashekhe na mulala abuuze nkutumye kamale kino alaikum salam abagagga ngatakaaba nemubaamu nabo nomulamulira sente katugeze nti kufuwa bbamu nomulamulira emitwalo 7 nayesobola okukolamu kati oye newabaamu nolikulamulira owa 2 nakwata kukwasikambuza waliwo kulyazamu mugulozi wa mmotoka afuwa langi olwo bagagga nga yezo oyogera kuba bwitakaaba newabawo omunaku kati wakimanya nti omulimu gwa 7 naye bwenna mugamba 2 tafaayo kamulyaza amaanyi oba bulyaza amaanyi omulimu gwa mitwalo 7 naye olwokuba okitalina budde nabudde buddemu ebyo mitwalo 2 kwatakola bulyaza amaanyi oteekeddwa okwogera ebbeeyi yennyini oba akaaba oba takaaba beeyi entuufu so si nti kamukube kubanga tabifaako nga bwe babyogera wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili allah atugana okulya sente zabannaffe awo wakati awo mu bukyamu mulimu gwa mitwalo 7 namugamba 2 mbulwokuba talina budde bunyonyola nti nsaliraako biki kijja kitya kubanga ye omunaku akubuuza 7 wegiva nyonyola gwano kati n'omulagani ziggwayo bulungi n'ekyuma n'abeerawo ngaokigula oluusi ye omugaga akuwa mumotoka waliwo getumanya kuba nemotoka ne kaadi visa kaadi nakuwa nepini genda okulema okwegikomebwa tekiza bubbi muno waba akwesize ndaga obwesiga ate mwe mugamba nti amazima bwe bugagga amazima kati jjukira ojja mugamba ojja kugolerawo emitwalo 2 nga wa 7 badde mbatomerewo atwale ewalala bamugolere 8 kati nga ddamu ajjawo oluvaamu nti kati wallahi riziki terabika abaana batudde sigaita giri abiri gyo gyewalya naye oba omulaza amazima ga nti muvuka olyamu pusente ennungi ate nakola bulungi omulimu teweerabiranga nti gwobba olagenda omubuusa yenna gwolimbira esente tewajja kuyita kaseera oli amuwulire ekituufu omulala enewuwo aba akugaddewo kyekisooka ekyokubiri n'okudikampeininga waliwo omuvuka akulira mukifubi timugendangayo nze naye kyeyankola mubuuza nti ate abaana tebafuna fiizi naku zino ebintu tegikyalabika nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti albay'ani bilkhiyar ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika fi bainihima mulimu akagamba nti bweboogera amazima fa in sadaqa bweyogera amazima wa bayyana nonyonyola ebituufu burika fi bainihima nga tekamubaraka notola akasente katono naye ngaate oli asigala akukolera kampeyini tuli fenna wali omulenzi bwati ne bwati akola bulungi taseera gyemba mulaga so si n'abandiza abapya bonna nabakujjako twala akatono akali mu baraka okusinga okutwala ojja kufuna emitalo ga 2 wewaane koledde emitwalo 7 13 gisubise bufisi gyange wali wabbali naye nga byokugalidde awo bisufu obungi kubanga oli agenda kukimanyi tajja kutambula wiiki namba nga tebanamugamba nti ani yakoledde awo wakoleddewo meka oyeziti nti abo bakubye bubbi nam waalaikum salam amaaso gamuluma omutwe enyindo matu omuwadde eddagala lyokutonyeza ekisooka omulwadde akkirizibwa okulya faman kana minkum maridan aw ala safarin faiddatun min ayamin ukhar
nga tumaliza nekino ekibuuzo allah tugambye mu quran faman kana minkum mariba nabeeranga mumwe omulwadde alye niyo abalwadde bamuteeka esatu almaradu alladhi la yurja buruahu waliyo abalwadde nga talina ssubi kyaliwona oyo ye alya talisiba tagenda kuliwa bona tagenda kuwona naye wabeerawo nti almarid alladhi yurja buruahu waliyo omuntu nga mulwadde ngaasuubirwa okuwona oyo gwayogerako nti faman kana minkum mariban aw ala safarin faiddatu min ayamin ukhar ajja kuliwa ali ajja kuliwa owokusatu almarad alkhafif bulwadde bwewufu ngasobola okusiba nabwo amaaso galuma aluma ennaku zino naye nga nomukasenyiga sobola okusiiba bwekibanga obulwadde buzitowa siibulukuka ojja kuliwa bwebubanga tebuliwona bwalukonvuba lya ojja kuliisa bwebubanga buwewufu osiiba n'obulwadde bwo naye bwekijjamu okuba nti oyagala kukozesa ddagala saba omusawo wo obulwadde obwewufu oyagala kukozesa ddagala saba omusawo akuwa esukejjo eyekiro saba omusawo nti nankani mirundi ebiri okozese okusibulukuka ne budda so si tinemisana kubanga nati eddagala lyokutonyeza mu nnyindo ennyindo egattirire mu kamwa amaaso gagattirire mu kamwa buli kotonyeza muno ojja kawulire bijja kusiibulula saba omusawo akuwandikira times 2 times 3 program azirekewa kiro then bwebanga obulwadde bwozitowa amaaso gazitoye munyinde sibulukuka ogende bulungi mu treatment insha allah bwe tuliba tuteredde mu maaso eyo oluliwa faman kana minkum mariban aw ala safari oba ali mu safari abasafari bali bana abasafari ziri nnya obusiraamu bwateekula safari meka nnya safari esooka safari za ibada hijja umra tulina kusaaza abantu kusomesa abantu gindi tulina dalasa egindi safari safari za ibada tugenda kusoma irimu eri gindi sheekh waffe ali gindi tugenda mumusomako safari za ibada era zirimu empeera neweerawo safari ezokunonya riziki safari ezokunonya riziki zirimu empeera mulimu empeera ezitagambika tugenda kunonyeza abaana fiizi allahu akbar kasi omulimu guba gwa halal so si tugenda kukima mwenge tugenda kukima nyama ya mbizi tugenda kubba safari erimu okunonyeza abantu bwekibanaalya bagule eki bafune okwambala safari erimu empeera ezitagambika era yogerako mu quran alima an sayakunu minkum maruda wa akharuna yadribuna fi lardi yabtaguna min fadlillah allah akimanyi mujja kuba mumu abalwadde abalala batambula mu nsi okunonya riziki wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah abalala bali mu jihad faqra'u ma tayassara min neera onosoma quran eyo no aya mutawaana mukama wange eyo aya tusibe enkalu eyo aya yeraga nti buli kanaku twekedde osoma quran bagabye mulwadde asome tayosa buli kanaku omulwadde alima an sayakunu minkum marud allah akimanyi mujja kuba mumu abalwadde wa akharuna yadribuna fi lard abalala bali mu safari yabtaguna min fadlillah bananyaka riziki wa akharuna yuqatiluna fi sabili nabali mu jihadi naye byonna ebyo mutadde ku mabbali faqra'u ma tayassara minhu somayo woneka bakatona kakwamuyidde naye nga tumazeeko olunaku nga tusomye quran kakati ffe abagamba tuli basalafu tufulumiraawo wokka toddayo dalekako mu basalafu ate tumala n'omwezi n'emyezi ffe twamanya nti salafu kirivu kino kiraba kino nengoye nozisitula kati omukyala nalyokayiwako giribaapo ebyo ebintu bisatu byetwakwatajo netuggalawo salafu waba nga aweza 24 hours katatunudde mu quran guwakasooka okukikola mbukyanse ebaawo mubalina amannya igwe nange fe twakasooka okukola ki era eyo likodi bwolaba bagamba muyi era neti faqra'u ma tayassara min
fuba okulaba ngaosomero naye kaba katono abali ku safari ali kunyonyi agenda Hong Kong kutuma masuuti agali oligini agenda China kusima nigi na za 12 mwebi naye bamuga nti faqra ma tayassara era nawe soma kati nze siri mulwadde siri mu safari ndi kalimu kange wali ku mudaala naye omwezi gumpitako wadde layini egi kala tebimaliriza nenga nti nze kusuna za nabbi mwana ndi kusunna nze gwolaba sisaaga faqra'u ma tayassara minhu Allah yatugeye nti akalaba kwangu naye ngiroosa obunyingi naye balayini egi n'obikula bwoti n'osoma layini emu nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun bika teeka bano oba okoza amakulu nenkya neruli yarabbi tugenda kula tutya bajama faqra'u ma tayassara minhu somayo konna akalaba kanguyite mbadde maliza ne safari esoose eyayirimu jihad eyayirimu kusoma Qur'an kugenda kukola hijja umra eyokubiri eyokunonya riziki eyokusatu eyokuyinga oluganda etugisaako amaaso erimu empeereza gambika obukyakumakya nti nze gola ngenda kotido ngenda Juba waliwo brother nge yagenda kusiika kyatwate Juba ekyo ngenda kumukyalira noteekamu engatto nyolekera Juba empeereza eryo nsufu muganda w'omusaayi muganda w'eddiini tulina babiri anti tulina w'omusaayi newaki neweddiini twabiranga ne Muzaffaru wano naye yagenda batugamba yagenda Juba kagendeyo munoonyi n'okusalamu just salamu naye fe abamu bw'omulabanga zimanya alese bizibu anyo simayo simanyi nakumanya tugenda kukola tutya leero nedda nzibwa okusalamu twetulidde okulabagana salaamu yokka badde manyogera kugamba mukyala wange yagwala akanira ja safari eyokusatu ye safaru lmaasiya eyo neri haramu eyamazambi kubanga abantu abamu abalinamu ku nsonyi entonotono mu kutya Allah ate okukolera amazambi ebamumanyi naddala abetutumu mukasi yagundi ekula kyawo tuloki ndabanga yeyo tuzifaanagana kandabe namba plate kati abamu atya tishimugana kugivuga mpaka Nairobi eteri bakolaki bamumanyi negazanya naye safari alharam hatta bamanya bamugana otasiburuka alina n'okusiba mu safari eyo kubanga wali nebyagenda mu bifu asiburuka biki asibe tasala kuswala oyo abamanya baga tasala kukubiki esafari y'amazambi Allah gitutegeeze naddala abo Allah bawadde ssente abafika balinye ku bunyonyi bawadde ku busente balinye ku bunyonyi tekimugana kukwata kanyonyi paka nyindi nawe yanagula omwana obuwala omweze nawe girinya nadda kyokka ayita mu bbanga jukira enyonyi esembera eri waggulu esembera eri waggulu bajoga munyonyi oba mu bbanga bwotesa yona katono nnyo ate simanyi ingini esirisa muba mukyaliwo simanyi weather tusanze weather nzibu tumanyi bane musabe weather gyetutuuseemu wano dakiika mmeka sala atusasi ya rabbi barakallahu fikum wajazakumullahu khairan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك وبارك الله فيكم والسلام عليكم. Nalikanda munange okoye okutambula ng'onoonya ensawo ez'omulembe kankwanjulire aba Rahman Bags Uganda abakutuusaako ebika byonna eby'ensawo nga laptop bags, suitcases, travel bags, school bags, cross bags n'endala nnyingi. Tusangibwa wano mu Kisenyi ku Gwanda Shopping Mall edduuka nnamba KP 200
oba tukubireko ku namba zino wammanga 0755 702 109 oba 0785 772 815. jangu tukutuuseko ebyomulembe wano ku Rahman Bags Uganda.